Embera y'okunoonya ssente yakwata wansi ne waggulu naddala ensangi zino mu ggwanga Uganda. Kati wulira, banka ya Diamond Trust ampuliriza eneesazeewo omugagga amanyiddwa nga Ham Kigundu okubeera nga emuwambako ebyobugagga bye byonna ono atuuse okudda mu kyalo. Kati wulira ebigambo bibino ebiraliikiriza omusajja ali mu maziga akaaba asula atunula era mukwano gwange ono kigambibwa nti kati yeeyogeza yekka oluvannyuma lwa banka emanyiddwa nga Diamond Trust Bank esazeewo mu bumalirivu emuggyeko buli kyabugagga kyalina. Yukira nti ono alina ebyobugagga ebiwerako nga Ham wano mu kibuga Kampala okuliraana Park empya ne Owino, alina Ham sayidi eri ey'e Makerere. Kati no banka egamba nti ono abangibwa obuwumbi 40 wadde mulaba kweyagala naye omusajja abangibwa obuwumbi 40 era kigambibwa nti ono ebyobugagga bye bambi bigenda. Kati wulira amaziga gye goolekedde era ani ali mabega wa kino eky'okwavuwaza n'okuzza Ham Kigundu mu kyalo. Nze Eke Master kutimbe gagadde olwa Eke TV. Kati n'obombe funga ekola yaffe weri nkusaba video juwe like oba kye tuyita ekigalo buti ng'oli mpya munnange osubscribinge ku mukutu gwaffe tubeere nga tutambula ffenna oboolyawo mu waka waffe gwe tubeera tutaddeyo ataggwa malojja kubanga amawulire gano naawe obeera ogeetaaga olaba omuntu ng'anyirira atambula n'omwegomba n'otamanya nti munnange ono ate embeera ye yeeraliikiriza era atambula yeyogeza yekka kumpi ajula kugwa kazole ampuliriza. Kakati nno wagala okusaba enviiri eza dread oba ezimanyiddwa nga dreadlocks ez'emiguwano ezo ez'enviirizo omwami n'omukyala n'omwana teeka emessage ku namba ya WhatsApp gyola ku screen yo bajja kubeera nga bakuddamu bwangu nnyo n'okukola repeya. Tojja kubeera ng'olonzalonza ojja kuba ofunamu nnyo kubanga bano bagamba nti namba ojja ku AKTV bakusereko ebitundu 5 ku buli 10 mukwano gwange ampuliriza toddamu kuseerebwa ng'ogenda mu masaaluuni bano bakutuukako awe wake ewuwo ne bakolako ate n'onyirira n'osinga n'oli agenze mu saaluuni beeyo ne bakoneko bagambe namba ojja ku AKTV njagala dreads oba njagala kunkola repeya oba mwana oba musajja oba mukazi bajja kubeera nga bakolako mu mbeera ya Smile. Nze nsimbudde katuolekere mukwano gwange ampuliriza omugagga ono amanyiddwa nga Ham Kigundu omusajja amanyikiddwa nga ayina amaka agasinga okubeera agaakabi mu ggwanga Uganda munanga asula atunula atambula yeyogeza yekka. Kakati kino kidiridde banka n'okubeera nga mukwano gwange esazeewo emwambule emuzze mu kyalo nga bwe yajja okuva eri e Masaka. Kakati nno ne bawololobe kakati ate bali mu buzibu kubanga ono emisango gye gyabadde ayina mu kkooti bawololobe nga kuliko omusajja basajja Mivule, Dr. T. Amale, Wisdom Kaye, Full Figure. Kakati polisi batadeko ekiwandiiko kibakuntumye bunnamutaayiika kubanga bano mbu baagenze mu kkooti nga bambadde n'obutishati mbu nga buliko mbu baagala bwenkanya twagala bwenkanya nga kuliko omusajja ono amanyiddwa nga Ham bano nga bagamba bakyantinga erinnya lye baagala bwenkanya. Kakati bano ne bakola effujjo ne badda ne mukati ne beewogoma era ogendo kakana ng'omusajja amayigiddwa nga Wisdom Kaye yamaze okubeera ng'abomba era wenjogera essaawa zino ali mu ggwanga lya Switzerland essaawa zino wabula abaana abalala bo kabajja kubajjuutuka kubanga baakoledde effujjo mu kkooti era kamera za kkooti ne zibakwata bulungi nnyo nga baleekaanira waggulu. Kati kigambo nga mpuliriza kigambo nti omusajja ono yeewola ssente eziwerako mu banka eya Diamond Trust Bank eye Kenya era nga ssente zino kigambibwa nti baazisindika ku akawunti ye nga ziva Kenya direct paka ku akawunti ze eziri mu Uganda. Ono ssente teyazeewola mu Uganda mu Diamond Trust Bank eye Uganda wabula yazijja mu ye Kenya Diamond Trust Bank. Kakati kigamba nti ono yalimirirwa okubeera ng'asasula ssente zino okuzizzaayo mu budde era ng'akyabanjibwa obuwumbi 40 ate ng'ebbanga eryalaganibwa lyaggwayo dda. Kakati no bano kye baakola baga nti banka eya Diamond Trust Bank eye Uganda yagenda ku akawunti y'omusajja ono mbu n'ejjako obuwumbi 200 mu bumenyi bw'amateeka so ng'ate yitabyewolangako ssente sente yazeewola ku Diamond Trust Bank eye Kenya. Kakati banka eye Kenya yeerumiza nti oyo sister banka waffe Diamond Trust Bank Uganda tukolagana naye muganda waffe mwannyinaffe bw'aba alina kye yakola kitegeeza naffe ntukimanyiiko. Kakati mukwano gwange ampuliriza okusinziira ku mawulire nga bwe gatambula olunaku olwaleero kigamba nti abasajja bano bagenda kubeera nga baddeyo mu kkooti olunaku olwaleero
bagenda kumala egobe mchibia. Ero kusinzira kumulamuzi we kkooti enkulu eyoku ntiko amanyiddwa nga Musoke Eliza yakakasizza ensonga eno wiki ewedde naga nti abalamuzi bali bulindala aba kkooti enkulu nga bakulembeddwamu ssaabalamuzi Owiny Dollo wadde nga wenjogerera essaawa zino talimu mu ggwanga Uganda naye agenda kubeera ng'akomawo ono yegattibweko abalamuzi nga Musota Prose Night n'abalala bonna bonna bagenda kubeera nga basakimu ng'enkuyege basalewo omulundi gumu olunaku lwakubiri lunaku olwaleero balabe ki ekigenda maaso oba omusajja ono aggyibwako buli kimu asobole okuddamu okubeera ng'afuuka omwavu empunga byoya oba ebintu bino abisigaza wabula kigamba nti Ham bwe yabadde mu kkooti yatabuse nnyo era n'atandika okubeera ng'ayomba n'alangira looya wa banka Edwin Karugire mbu bamulemesa okubeera nga afuna obwenkanya n'abalangira naga nti olw'okuba Natasha Karugire gwe yawasa Karugire naga nti olw'okuba omusajja ono yawasa Natasha Karugire muwala wa Mami Museveni kaakati ensonga emu ereeta obuzibu okubeera nga alemesebwa okubeera nga afuna obwenkanya naawe mukira ne ssaabalamuzi ne ssaabawuliriza wa gavumenti amanyikiddwa nga kiryowa kiwanuka mu kkooti emu naga nti ono akozesa ekifo ekyo kyalimu n'okutiisatiisa abalamuzi bambeere nga munnange basalawo nga basinzira ku ntolize basobole okubeera nga bafiiriza Ham ebyobugagga bye era ono kigamba nti yayombere ddala n'abula okubeera nga alya omuntu naye mukwano gwa nga mpuliriza kaakati bino byonna nga bikyali ku mabbali omwogezi wa kkooti eno amanyiddwa nga Mwami Kalimane yakakasiza naga nti abasajja abaakoze effujjo mukwano gwa nga mpuliriza basajja Mivule Dr. T. Amale Wisdom Kaine Full Figure bano be baakulembedde ekibinja kigamba nti omusajja ono omugagga Ham Kigundu yazze ne gulupu y'abantu bano nga bambadde obujoozi nga bwe nkunnyonnyodde nti basobole okubeera nga bakola kkooti basobole okubeera nga bakola effujjo balemese ekkooti eno okubeera nga esala omusango mu mbeera enzikakkamu kaakati no kigambibwa nti n'omugagga yennyininnyini Ham Kigundu baamutadde mu nsonga zino ne bagamba nti naye y'omu ku beenyigidde mu nsonga zino kubanga yamubulayizinze abantu bano wabula bino yabyesammudde n'abyesulwabbira ddala ng'engali bwe yesulwa bannasu naga nti yeewadde abantu bano tabamanyi tabalabanganako era naye yabalabidde awo yabeekangidde awo yennyininnyini mu kkooti nga batudde awo kubanga ono agamba nti ye yazze luvannyuma abantu bano n'abasanguludde nga gye bali kyokka yo kkooti erumiza naga nti abantu bano yabaseetinze buseetinzi nabagamba nti mwe mugende mu nsookeyo kaakati nange nja kubeera nga nzija kaakati ffe tuba tuzze ekkooti temugikkiriza kkosa mazima na bwenkanya mubeere nga mwekalakaasa mukole effujjo mu kkooti musobole okubeera nga mulemesa wabula bagamba nti bano bagenda kubeera nga bagombebwamu obwala basobole okubeera nga bannyonnyola ensi lwaki basobole okuyisa mu lugayo mu kkooti ne bagiremesa okukola emirimu gyayo mu mbeera ey'obukaka mukwano gwange ampuliriza era bano bonna bawololo ab'omusajja ono Ham kakati baliira ku nsiko bali ku kibaluwa kye bakuntumye baakubiddwako dda ekibaati nanti babeetaaga bulembwe basobole okubeera nga nabo baggulwako emisango jjukira nti omusajja ono Ham ayina ebyobugagga bye wano mu kibuga Kampala makkati ebiri e Makerere buli woolagaba ekizimbe ekiriko Ham omanya bumanya nti omusajja ono Hamisi Kigundu ye nannyini kizimbe kino wabula ng'amawulire agamugagamba nti abagagga bangi mu Kampala muno tubalaba kubeera nga balina ebizimbe bino naye mbwe emabega wabeerayo bannannyini b'ebizimbe bino abatuufu emabega wabeerayo abantu abatuufu bannannyini bizimbe bino kaakati nno ngaffe tulowooza nti byabano naye nga nabo baliawo bakozesa bakozese wabula ku Ham siina bwino alaga nti ebizimbe bino si bibye naye nkunyonyodde nti mu kibuga Kampala mulimu abagagga abamu ng'ebintu si byabwe nabo nga balina gye balipootinga era nga bagenda ne bakuba amaviivi ekiro ne bagamba nti muzeeyi ebintu bitambula bwe biti ne bwe biti kaakati nno abagagga bangi bakyakaaba naye nga ye Ham w'enjogerera atuuse okudda mu kyalo akwate enkumbi kubanga n'ekyalo kyabagamba nti kibadde kyazikadda nga kizise nnyo kati yesawa okulabika nga adda mu kyalo atandika okubeera ng'alya ku miwogo ave ku mugaati gw'e Kampala ng'omukulembeze bwe yatugamba nti obw'omugaati gubalemye mulye muwogo kaakati no yesawa omusajja yolekedde okudda mu kyalo asobole okubeera nga alya muwogo kino nno kikubye abantu bangi wala naye ng'ate tekikwewuunyisa okubeera ng'eriyo abamu ate abasanyuka abaga nti okirabe okalya dda kaddadda mubadde mweragira mu bintu nga si byammwe kyokka ate bambi omusajja watu atuuyanya akoze okutuuka awo lwaki kkooti ekola ekyo omusajja atuubye n'atuuka awo kakati nno tekiwomera matama abiri emboozi tebankadde nga jumya yagikaddiya agange nze ekemmasa kutimbe kagadde
olwa KTV n'obombe fidiza fijiwe ekigalo mukwano gwa mpuliza boboli mpyo subscribinga ku mukutu gwaffe tutambulenga fena muwaka waffe atagwa malojanze kanyuke tukwatagane muwaka ddako bye bye.